Tan episode ya fe ya 72 ba mikwano and 73 ani yani chamulamu chamuchala chamulamu chamuchala bana abantu bona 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 bamanyi kye baagala okitegeera kasita mu bulamu obeera ng'omanyi ky'oyagala mukwano omuntu n'ogamba otoyita awali ekinyogamba nedda I have to try and fail but not fail to try okitegeera asawa zino mulamu n'omukyala w'omumaka eyawamba amaka tebaagala kumanya okitegeera buli omu ali ku syndicate ani atwala ani akireka ani atwala akireka naye bonna si bangu okitegeera nze ngamba mu butuufu batenda singa abadde agamba omukyala ono ekintu kye yamugamba mukolera n'amuwama obudde nga bwe yali amusabye kyandibadde kiba kirungi naye ate ye yagaala n'agamba n'okikolerawo nga ye bwe yamukolera mukazi wa teyamubuuza wali okolera ebintu bino tewangambako nti no nange njaku kukolera ekintu ekifaanana bwe kiti singa wakiŋŋamba nandibadde nkitegeera oba neŋŋamba anyambaako oba tonyambako okitegeera naye nga mukazi watu kankuguulire nti Samantha ali ku safe side okitegeera Samantha ali ku safe side